Nazala abaana basatu omulundi gumu mu mwaka gwa 83. Abaana abo nabazaala bulungi, nabasindika bulungi, saafuna buzibu era ne mbakuza ne bakula. Ne bazaala naye nabo bazadde baana bannabwe bazadde abalongo. Buli omu azadde abalongo. Omukulu yazaala abalongo kati ba myaka 8. Nenyonga Dorothy. Naye yaddako Barbara Nakazinga kolera ku Bukedde. Naye yabazaala kati ba myaka 10. Naye yaddako Maria Naziwa Kawuma. Naye yabazaala nabo ba myaka 13 kati. Nabo babazadde ne Andrew. Naye yabazaala bo ba mwaka gumu n'ekitundu. Mukama badde atuwadde fenna family abalongo tubazadde. Obuzibu bwe nasanga mu kukuza abaana abo, baana abo kuba abange baali baggabirira siga tebayonka. Kati omwana ow'okugabirira toyinza kuvaawo kumulekera bakozi. Nasanga obuzibu bunene nnyo nti nga ne bwe tufiirwa sigenda kuziika. Ne kumuliraano omuntu n'oba afudde kumuliraano tosobola genda. Oba olwazizo baba kubuulidde nti ewammwe eriyo kimu toyina gw'obalekera. Weero nalina abakozi naye nga toyinza balekera bakozi. Olina obabeera omukozi tayinza kutabula mata, n'ayonja cupa z'abaana, n'abagabirira mbudde, n'abawa ekipimo ekituufu nga gwe maama kiwandikoze.